tusanyu ngate commission jo tuchikirirate tula wachi gwe totwe gatta konga tukayana ndi mtu twala mutya commission siye yasaze wotu gende kubanga commission iko lufuga parliament lumaze miezi mingi twali tuwoza nti obate bayita kenyo nyeka nyene kendo kuli angane ne prime minister ange tebampita mwende kakati tugamba ani atutwale guru ngoluchiko lufuga parliament telwatudde ero ya gama no gama ntoluchiko lujatula guru yeke yali koze yali sose gamba ntoluchiko lugende lutule guru bwe lwali mazo okutula yo ne lulyoka luyise ebiteeso nti bannange ne parliament yo netuleke guru so kati tujja kuwerekera speaker nga amenya mateeka bwaba agamenya agamenye but not without us bwogenda kulumumesima amateeka bwofunirayo ebizibu singa otuukeeyo ne bakubira beesefuti kuba gukusinze kubanga kuba olubereberi ekikolwa kyatandikidde mu bumenyi bw'amateeka eyo nsonga yakubiri ekyokusatu ekampala olesa abantu bafa eriyo matters of national importance gwe n'ogamba nti priority yange ku ssaawa eno yagenda kuteesezaako ggulu eggulu okujjako okulaba ku BMP kyanjawulo ki kyetwagala ogenda otutaisaako enkiiko za disitulikiti zekyatu twaita ne tutuulako nazo twatuulako na kubanga twali soose mu parliament ne tugamba bannange olwaleero tugenda kuteesa ku bintu bikwatagana ggulu ne bakola order paper naye njagala nkubulire mu parliament wadde nze nabeera chairperson wa committee emyaka ebiri n'ekitundu ng'etteeka ligamba nti ba chairperson ba committees be batuula ne speaker ne deputy speaker ne bakola order paper tebampitako wadde mu lukiiko olwo olw'okukola order paper naye nga order paper efuluma nti neeyo business committee yokka yokka business committee tetuula mu parliament kati business committee bweba teyatudde ne business gye tugenda okuteesaako eggulu ani yagititaminize so ekyokusatu ge malya nsimbi ekyo kyekisembayo amalya nsimbi nti yes era fenze banteeredde miliyoni emu n'emitwalo nkaaga ku akawunti yange mbuza kuntwala ggulu za nnaku ssatu sente nnaku ssatu ezo sente tugenda kuzizaayo nze zange at least bwe mba njogerera nambooze naye manyananga abalai tetugenda kuba nti ate tukwata sente z'abendi miliyoni emu n'emitwalo nkaaga tuziri tugenda kuzizaayo nga tugamba kiba bwe toli mu parliament nkubuulira nze ndi ku committee ya defense naye nsobola n'okulaga ku whatsapp group yaffe kikyaa nti tewaliwo sente zitambuza committee komitii zonna komitii ezikola bamemba bagamba katwesondemu ezaffe tugira tutambula bwe tuli banja nga tosobola kuwa komitii ya parliament sente kugenda kiteezi naye ng'ogamba nti ate parliament yonna ogisitula egende eggulu era bwe munaatuuka eyo nteekateeka ki woogenda okusuzula ababaka ba parliament omanyi bwe parliament bwegenda nebaminisita bonna balina okgenda n'abakozi ba parliament kuba parliament wetudde n'abakozi bonna balina okgenda ng'olowooza ku BMP mwenna mugenda ate ne president gyali agenda basinkanira eyo owulidde so waliwo ebintu ebyokugamba nti mu parliament ennaku zino wabaddeyo ogw'ebyava mu kutwanika mu social media nti tukozesa bubi sente kati ne tukolawo ekintu ekyabandabe populism nitugende mu bantu tubuzeebuze kubanga ogusula gukuwa empoza nga n'abeekala webeerabira to nze nsaba muganda wange yagenze abalongo n'abatwalira paapa kansa obabatiza ate abalongo basiraamu ne asimanyi ne haji naye tuliza omusomesa omujiji ebyoka tubireke nga bya famire siibula abantu tuve wano ebyoka tubireke ebyo tetujja biyintamu nnyo naye manyi nti nno okugendako ewaffe vatican kireetera omukristu yenna okwekuba mutima n'okwagala okukola ebintu mumazima ekimu ku bintu ebiragibwamu obukristu bwe batukwasa woofiisi tulina ekereziya etubuulirira okuba abakulembeze abagoberera amazima n'obwenkanya n'olwekyo olwensonga ezo ssatu zenkuwadde zibadde nnya
Esoka tu kino chakwe kubana kuongera kunafu ya decentralization echo commission buta kubanga tetu ula nolecho tetumanyi ya chisazeo echo kusakines committee buta tuula echo kuna amalia nsimbi echo kutano kubanti ikampala jetuva kwanga omulimuhuli ya kako waliyo business delivery agent tu bange listinga tulichala mpumula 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 tweanziza nyo honorable Namboza akadde katubadeko nkula ili ya teri serious business agenda kubera guru ababaka bagenze ko ja kyala ene guru ejja kufuna business nga town guru ejja kufuna business mubera na ababaka bisatu serious business of the house tendezo za badezi yamba committees ne zigenda zitukiriza emirimu ne zileta report ne tuziteseza akawa mu parliament ne tusolvinge ubya bana Uganda bagenda kugamba guru tujitwalide ku income bwo suza ababaka ba parliament bisatu no suza abakozi ba parliament bikumi bibiri kati eriyo abesefc bagenze abakozi ba president wana abaya akasomera katabadde ko mabati ketunaleka kafunya mabati kirene mpeke kanado je kinateka mu dwaliro lye guru oba abana abasoma mu university bana abakendereza ko ange Abdalla Kiwanuka ngaga nti tetubalabe dundu nagende dundu natula kutaka nasita nebigere naga nti aganya bonyabula wano sibalabawo bwenakebedde yubos juzi batubala ne wakubadde wange tebatuuka naye mukutubala okwo batugaa nti Kampala aina abantu abamusiibamu miliyoni nnya abamusulamu tebawera miliyoni emu n'ekitundu kitegeeza nti abantu abasiiba Kampala miliyoni ennya bava Wakiso bava Mukono bava Jinja n'awalala Mukono y'emu ku dormitory districts ne Wakiso abantu basulirayo ddala bakeera kujja Kampala kupakasa reality juzi bwe nagenze okwogera n'abaddukanya gyensula ekira nga bangandi ab'ekira nga bangamba nti kasasiro w'ekira newankubadde ekira ayina emenvu gye yagula ababadde bamusomba abasinga omungi babadde bamutwala kiteezi bangambye actually Wakiso ebitundu ebiwerako nabyo bibadde bisomba bitwala kiteezi ekisooka onobonamboze mu buntu bulamu nga mulirwana wa aguddeko enjega kiba kya buntu okugamba nti owaaye nti ewange tolinnyayo mwe muyina ebizibu ewammwe at buntu bulamu nga tetunnagenda ku administrative level kya buntu bulamu ekisooka basebo ne basebo mbalamusizaako mbebaza emirimu gye mukola sebo naawe webale kumpa mukisa guno tobodde kutuuka mu studio era lwa nsonga emu eya kasasiro kubanga right now nakava mu lukiiko wano ekatikkolo olukubiddwa abatuuze oseeko n'abakozi abakola mu makampuni ag'enjawulo mu Kampala abeetika kasasiro ekyamazima eky'obuntu bulamu kyalibadde kigamba nti obuzibu bwe bugwa mu kibuga ffe baliwana b'ekibuga tukwatiza wamu kubanga era Kampala fenna waffe etaniika ebiri ye Kampala si bisaaniiko by'abanna Kampala abo abasiibamu ate nga basulamu bisaaniiko by'abanna Uganda kubanga Kampala kibuga kya ggwanga ekikulu era Kampala ye Uganda Kampala bwe wabanga waliwo ekizibu ekinene bwekityo tewaliwo kitundu kya Uganda kisobola kyenyumirizaamu naye obuzibu obuli wano si bwagamba nti bannange temujja naye bwakugamba nti tetulina busobozi buyamba kubanga ne bw'oba onoodduukirira odduukirira mu busobozi bwo kyesikiriziganya nakyo kyekyabantu b'ekyampi abagamba nti aa temujja nga te Kampala erina yesa ettaka naye ekyebuuza abantu tebaali badde tebagamba nti temujja abantu bali opposed to method of disposal Kampala gy'eteekinga eyogamba nti mu kiseera kino in this era and time
tusobola kuba tukyali ku land fill nga olule option ya garbage disposal capital city obuzibu sikuleta kasasiro eno obuzibu method temumuleta yo mugenda mosa mutya bwe kubanga tenga katugambe twogera gamba nti Kampala eyagala kuzimba recycling plant nze ndoza nokaya natwali kaya nye netwekubirawo n'ebikonde nga tugamba let that industry be ni mukono let it be ni mukono pala namwe mwali sobodde ogihostinga naye kati obuzibu kwe yensi egenze nefuuka ey'omulembe population egenze waggulu nenga kitakozesa the most primitive method of garbage disposal yeya landfill. Landfill kwe kuleta ebisaaniiko n'obiyiwaa wantu emirundi egisinga enkola entuufu eya landfill ey'amazima wali badde osooka kusima n'oyiwa ebisaaniiko n'oleta compressor n'obinyiga then n'oyiwako ettaka then n'enkya n'otandika n'oyiwako n'ogenda ng'okkatira naye n'eyo ate eyo bw'oba waakugikola oteekwa okuba nga wazimba dda gye bayita leachet tank nga ebyemmanga wazimbayo awanaakuŋŋaanira ago amazzi ag'obutwa agava mu bisaaniiko kubanga amazzi ago agava mu bisaaniiko gakontaminatinga water sources amazzi ago gakabenje nnyo eri obulamu bw'abantu eri obulamu bw'ebisolo ne general environment ey'ekitundu ekyokubiri bw'ogenda n'oleeta landfill kati ngaba abe Uganda bwe baagikola ebadde ekiteezi nti bo tebaatuukiriza na mateeka ga landfill mu buzibu bwayo nga bweri even ne bw'oba otuukiriza amateeka mbi naye ate kati bo bano tebaatuukiriza kati bo bakola just kutuuma butuumi biki bisaaniiko bibyo bikoze olusozi luputikidde ab'ekiteezi nali kakiiko ka local government committee akaali kakulemberwa mukyala Kintu wakati w'omwaka 2011 ne 2016 ne tuwa Kampala amagezi eggale ekiteezi efune ekifo ekipya n'okusinga ennyo efune abakugu bave ku nkola y'okuhipinga garbage nga befaananyiriza abakola landfill batuuke mu mbeera egamba nti naye ddala mu nsi ekuze kasasiro abeera useless garbage useless ansa ngeri nno garbage ali useful era kati abantu abamu bagamba ti you can turn garbage into gold ekitaakolebwa wabaddewo nnyo obuteefiirayo paka we buvuddemu ekizibu kati ekiriwo Kampala enduulu zeekuba egamba bannange mutuyambe ekizibu ekibadde ekiteezi tukireete emukono bo tebaleeta kasasiro baleeta kizibu bo bagamba bannange mutusaasire ekizibu ekibadde ekiteezi kubanga yo kyasseeyo abantu kati mutuyambe tukireete emukono Kampala egenereetinga 2500 tons of garbage per day mukono egenereetinga 240 tons of garbage per day ebyendabeze mukono tezirina documented anti mbadde ngenda kugamba nti naye pulanti yaffe gye tulina esobola kukonsumingako 79 tons per day nga kapulanti kano waliwo ekibuga kya Norway kye bayita Gran twatwininga nakyo nekijja kituwa akafaako nga donation nti twazimba sheds ne tufuna abakozi bali 12 nga kyetugenderera twagala abantu mu kibuga bayige naye nga tebannayiga sorting tugikolera wali tusortingira wali ebisaaniiko ne tubisa wansi wa sheds ne tugenda nga tubikyusa paka we tubikolamu maniwa wali fenced olw'okulaba ng'embwa n'ebinyonyi tebijjawo kuliko akatimba akawansi n'akawaggulu wakati w'okukyusa obukulembeze okuva ku yaleeta idea Muyanja Ssenyonga okujja ku meya Kajima okutuuka ku Erisa Mukasa Nkoyoyo idea yaffe yebadde lost partly kuba ba donors baalekerawo tuwa sente kati ffe
netulema okusustaininga obulungi nti naffe ffenyini tubadde tudifolotinze ku mbeera eyo era nga tuli mu kaweefube wagamba titusaana osala amagezi ekintu kyaffe tukizeeyo ku mutindo gwe kyatandikirako tulinawo yiikanya n'ekitundu bw'ogamba nti otandika okudampingako tanizi 2025 per day ne wiiki emu yokka tejja kuwera wajjule kakati ne tugamba bannaffe nti tekigasa kwefuula ayamba naye nga tolina busobozi bukola ki buyamba n'olwekyo tusaba nze kyeŋŋamba nti ffenna tusitulire wamu eddoboozi tugambe nti crisis eri e Kampala tekyali it's a national crisis esaanako paalamenti namba okutuula tuyise bajeti eri supplementary okuyamba Kampala kubanga kino ekigudde tekiraze tewaliwo bajeti yonna erimu ssente ze twetaaga kukola bye twetaaga okukola mu kiseera kino awo nzikiriziganya naawe okugyako supplementary budget mukyo tukole ensonga bbiri esooka in the interim mu nnaku ezisooka singa twakitandikirawo kati tugenda n'omwezi mulamba singa tulina we tutuuse kati mu nnaku ezisooka tukole tutya ekirala in the short term tukole tutya then in the long term kikyetetaagisa okukola naye kakati okugamba nti ebisaaniiko biziisa abantu ekiteezi ye kakati mbitwale mbiyiwe emukono kakati emukono olwaleero omanyi gyenva ekibaddewo mwe mutuweereza amatooke n'ebikorokomba byako n'endagala agreed infact ebisaaniiko katugambe n'okugamba nti byaffe kubanga naffe ate tubadde tetulina we tuyiwa medical west naffe medical west naffe tubadde tuzitwala kiteezi so kakati ekiguddewo olwaleero natuula mu kanso ne mbuulira bannaffe abo tuleme kulimba Kampala nti tulina obusobozi bone bakansala abange wano era kyekimu ku bintu byenvumirira nti mu Uganda n'ebintu ebiri siriyasi abantu baagala babimale mu ngeri yakyana kito waliwo omuntu yajja wano ng'akwata bakansala omukka omu ng'abakuba akaama ng'abagamba byabagambye bakansala nga bava mu bwamu obwo nga basanyufu nga bajja bawanika mukono nti ffe bannaffe baleete ebisaaniiko naye nga bagamba nti babireete bamale ennaku ssatu ona biraddala ngaebyo byakusaaga nti mubireete ennaku ssatu naye mu nnaku ssatu ye muleetereeko efuulu load unit ebyuma ebisima ebitikka ebinyiga kati Kampala ng'egamba kale kati ebyuma tebaabireese kati ekiguddewo tawunikira akaleero kyakoze ng'akwata kupulu ng'asibawo ekatikkolo ng'agamba bali temujja biiwa wano kubanga bye mwatusuubiza amafuta mwatusuubiza mani power mwatusuubiza ebyuma temubireese nammwe temuleeta bisaaniiko kati ewange ndi mu crisis nti emmotoka ezisoba mu 12 zipaakinze ku kyalo kye bayita katikkolo abasajja bazivuddeko batambula mu kyalo mwonna bateevuunyanga buwuka eno ebintu biwunya bwe bafireteningo biiwa mu kkubo mbadde mu meeting nga ne ansa gye mbagamba sigimanyi naye abo batawuni clark ne bakansala babiyisiza beekwese abantu eri batabuse kwegamba nomulaba nti gye bujji kizibu kiteezi ne tukireeta emukono abantu abalala abasaana otubuulira be bantu b'ekyampisi abantu b'ekyampisi KCCA yagenda neegulawo ettaka mutuuze munnaabwe n'atunda ettaka n'aliguza KCCA kyenneewuunya nti okuva lwe yagula ettaka tefangayo genda gamba nti katugende tupulipeyalinga ekifo kiri wabula naye yaligula n'erireka eyo paka mwami Abdalla bwe yazze n'agamba temuleeta waffe bisaaniiko because sigamba nti tebakkiriza nti KCCA erina ettaka naye bagamba nti newankubadde ettaka lyammwe nga bwe riri neeteebereza omuntu oleka otya yiikazo 15 nti bazing'anye n'ojja eri omuntu alina yiikanya n'omugamba mbu naye bangobye wange ku yiika 15 naye gwe owenya nsuza so ab'ekyampisi kyebaali badde bayinsisitingako baali badde bagamba KCCA mutulage engeri gye mugenda okuyiwa wano ebisaaniiko
mungeri eterete bulabe mu kitundu. Because tetucha sobola government nze toleta bisani kenu nange toleta eno because bisani ko nabana babantu kutambulira wamu. As much as human beings live, they will produce waste. Mwende, nolecho tui noku bako wetu na sebi sani. Nolecho nze ndowoza, in the interim, singamba denobu yinza mchibuga, in the interim, nalito deko yika kumi e champis. Netusimira wadala eriyo landfill mumazima gayo. Netuteka webi sani konga wetu nyiganga wetu bi compressing. Government, central government, through parliament, providing sente. Sente za government. Abe chitezi, obede bali problemu ne landfill, badewo yetaga ku anepairinga. Na kulaba bisani kebi yengeri jebabi nyiga. Bawa kwa yali ngezo 96 acres ziri yao. Basasula abantu abali nanye chitezi. Tutandike okulowoza ku projects ziri wo. Zizino. Mukulu Lord Mayor Lukwago yafuna bamusigansimbi bo bali willing okukonsuminga bisaniko bya Kampala byonna on condition nti government ya Uganda ye committing ya masanyalaze gabwe gebana producing bajagateka ku national grid nti basaba kinene government ya bagamba nti ye gagula sente nya egagula sente nya kakati laba okubona abona nebisani konga bwewe kalamba zanti nze sigula masanyalaze sente nyingi nokuga subsidizing aluwa singa a subsidizing nze ate uno rebo namboze bwe nabadde nkebera yonna gye bakozesa kasasiro okufuula amasanyalaze government zongera ko kubanga bagamba nti economically tosobola gula masanyalaze ago ku bei ku baba bagakoleda gathamo naga hydro gabera cheaper ndeka nkubulire wane emukono ukolera wa masanyalaze mu mafuta waliwo nowejia ni kampuni yekolera wa masanyalaze mafuta ni government yega subsidizing nga tebo tebalina solution tebalina kizibu kyonna kyebatuwonya bakola masanyalaze mafuta wane mukone plant yalina manve na ya masanyalaze ago government yega subsidizing kubanga bokola masanyalaze masanya mu mafuta gabera mu expensive nga tete wali kizibu kyetusolovinga na bogenda New York nali New York nenda bakantu katono nnyo e New York bogula box ya mazi bakuwerako akasawo ne bakugamba nti bw'okomyawo obuchupa obwo bwonna mu box nga n'obukomyawo obukalu amazi agaddako tosasula tukuwaga bwerere era omuntu New York agula amazi omulundi gumu agula amazi okujjako nga toyagadde nembulamu ogula amazzi omulundi gutya gumu n'okuŋŋaanya ng'obucupa n'obuzaayo ne bakuwa amazzi ag'obwereere naye baagamba nti wenubitunuulira nti sente ez'okukuŋŋaanya obucupa singa abantu bagenda ne babusuulasuula eyo ziba nyingi nnyo okusinga okugulira bannansi amazzi ate nga bannansi bw'obawa amazzi infact oba okubya ebinyonyi bibiri n'ejjinja limu nti obucupa oba obujjaeyo ate ng'olina shuwa nti bannansi banywedde amazzi agali ki agali clean. Uganda eyagala gamba nti iyo bwe tutambula tetulina kye tuyiga mu bantu balala nti ne ku mulembe guno twagala tuinsistinge nti ebisaaniiko tubirekedde local government si zibikuŋŋaanyenga zikuŋŋaanyeko bye zisobola nga Mukono erina tanizi 200 mwana esobola kuŋŋaanyako tanizi 79 ebirala bannansi beeyiiye tumaliriza sente zigenze mu ndwadde tumaliriza okufiirwa kwe tufiiriddwa kubanga ekimu ku bizibu bya landfill bagamba landfill bwegenda mu kifo etta value ya property zonna ezirinaanyeewo nti singa tugamba nti echampisi wali tutaddewo landfill oba ekatikkolo poloti ebaddeawo ng'egula obukadde 10 egenda ku bukadde 10 kubanga teriyo muntu ayagala kubeera mu area kulinaana kasasiro kulinaana kasasiro naye kati ka project kano ke tulina ake grand wane Mukono nti kasasiro wafu abadde tawunya just simple intervention nti bali bagamba mulete ebisaaniiko naye mubiyiwe under shades
nibazimba ko tanka omugenda amazzi agakulukutamu nitugenda nga tubikyusa watuuka ekiseera ku mulembe gwa Muyanja Ssenyonga wane mukono ng'abaagala maniwa bebalinda infact ne tugenda n'ekira ne tutuuka nga twagala kola na ndagano na kira nti batuyambe batuwe ku bisaaniiko byabwe kubanga ebyaffe byali tebimala naye obanga mukono just with small donation from gran yali asobola okukola ekintu ng'ekyo singa tubitaking on kubanga n'ebisaaniiko bye Kampala ogamba nti babicentralizing nakyo tekikola twalisobodde ogamba nti makindi eyiwawa awempe etwalawa ogwo bwe gwali olubereberye twalina wakaliga twalina lugogo twalina ebifo ebyenjawulo ojjukira mwatandikira lusaze ekyavaamu ne balekawo cemetery naye kati naye ne cemetery yennyini n'ettaka lye lusaze eryokka lyokka nalyo baalibba abantu ne balyeguza abantu ne balitwala so ekizibu kya Kampala ekyebisaaniiko kinene nnyo okusolovingibwa mukono oba any other local government erinaanyeewo Honorable Nambuzi, awali national problem we wali ebibuzo byange ebiddako ebiri strategic. Bwe natunuulidde map ya ani asuula wa kasasiro kati twogera mukono twogera wakiso twogera Kampala naye twakola ebibuga juzi ne tubigazeti nga nti cities ne ntunuulira Masaka, Mbarara, Gulu, Lira bonna buli omu afuna waasuula entuumu ye eya kasasiro amakubo gonna gajjudde ebisaaniiko yes now wano omukisa omukisa tegubeera mubi naye enjega y'ekiteezi yandibadde at a strategic level tetuwange eggwanga okwesibira mu kisenge kati Kampala yayina Kampala Metropolitan gye bayitanga Kampala Metropolitan Kampala Mukono Wakiso mwalimu bano obutundutundu bwa Luwero n'Empigi abo bonna bonna ate abo bonna bakeera kukola Kampala at a strategic level nga government eri ludda wa mu kino oba yo ya abdicatinga number 2 ng'ababaka baffe ababaka ba Kampala abasinga obungi na zino district esatu eziri mu kino mwenna kyenkana mugwa ku ludda lwe rumu oluvuganya government mwesibira ddi mu kisenge ne mugamba nti government bw'otakola ABCDZ fe tukubye mbugo muchoto omulundi guno Honorable Nambuzi nkujjukira Elias Lukwago bwe yali alwanagana ne Jennifer Musisi nga ndoza gwo wali shadow minister wa local government ne Kampala by then gwo omu ku baalwana olutalo olwo mu parliament omulundi ogwo tugambe nti Nambuzi kwolwo yali alwanirako munywanyi we Lukwago naye ensonga bw'etuuse nga etukwatirako wamu ogamba nti kasita kyaffe ffenna First of all, I must admit that the 11th Parliament is a very lazy Parliament. Buchanga mbao, nafuno mkisa, nasanga Parliament yeyomu ende nyuka. Nasanga Parliament yeyomu nane nyuka. Nembera Parliament yeyomu enda nembera nemu ye kumi, kati nembera nemu ye kumi nemu. Parliament ye kumi nemu, erina bulungi direction. Ensonga eno bwe yajja mu Parliament bajogerako as a matter of national importance era focus yali kukyakuba nti bisaaniiko byayise byassa abantu the focus was on like disaster abantu ebisaaniiko byabisse abantu era amagezi gonna gaali gagamba tutaasa tutya abantu tubasimayo tutya bwe bamala okyogerako awo bakirekaawo like that so Parliament ya mchala kadaga jendalimu jendo woza antino yali nyo proactive like nga olabanga it was like omani tuetaga activism nga wenagamba mungoli nsonga kintu Parliament at echitone nyo yali eragira committee ya Kampala to make a hearing about this no kufayo ne report of what we should do ne Parliament tete kukuisa nageza ake nsonga eno jikomyawo mu diro nga ngamba banange muli twayogera ku nsonga eno nga matter of national importance naye kakati olwo twamala
munange esanyo ligamba nti kati tugenda guru ugenda wa ne tufuna n'obudde obu recessinga parliament eno week namba naye nga mugwanga mulimu such a national crisis mu capital city ngate nga bwegambye nti this is a disaster that needs almost a supplementary budget kubanga teriyo wantu wonna wonna Kampala wetekwa kubanga ya sub budget nti tulitwala ke bisani ke mukono obane mukono nti yachisa mupala mu budget yacho nti tuli hosting ako garbage ali mu 3000 tons kubanga ngoje ko Kampala avamu 2500 ne machi ndi saba gabo na ye badde yuwa kitezi ne party ya kira na ye badde yuwa kitezi kugamba olaba nti kitezi tabadde wa Kampala yeka at the end of the day garbage agenda ekitezi mungi nyo kusinga generated by Kampala so ene nsonga yali badde yetaga si yabadde yetaga kukwatirako ku national level in view of the fact nti Kampala twamuwa ne special law kumpi emuteeka mu office ya president naye weewuunya ne minister yenyini owa presidency oba ne president's office yenyini tekulaga nti nno ekijjukira n'okukijjukira nti ba influencing eteeka eriteeka management y'ekibuga in the president's office meya muntu bamu disempoweringa Lord Mayor olwaleero Lord Mayor we Kampala ye yali badde fe mukono twali genzo okugamba mbu kanso ye mukono etudde ne ye Kampala yali badde yatudde ne olaba olaba ne kanso obukanso ye Kampala nayo terina awo komiti je ya formings ku nsonga eno egenda maaso even the capital city KCCA eriko ba councillors abasasula omusaala abatali nga beewange na basasulwa allowance n'olwekyo kino kyogambye nti no parliament tekoze kimala weyagiriba anywhere yes tuli girite nga bw'otuvunaanye ekyo kituufu era nze ku lwange sigenda na kuswala kugamba nti ekigambo ky'ongambye sanayi opena nange ngenda kubuuza kuba nange ba MP abagwa mu Greater Kampala Metropolitan Area nti balowooza nti eno si esaawa we twali tudde ne twogera ku nsonga eno eya kitezi era ndowooza kigenda kunkola bulungi nti kati ne lead of opposition atabaddewo yakomyewo ate ekirungi olwakomyewo point gye yazze nayo gye yatandikiddeko ye Kampala ndowooza this is the time for us the opposition okugamba you remember bwe twali nga Kampala erina obuzibu bw'abatembeyi navayo ne written alternative ne documentary ne ngitwala e Kampala ne mbagamba banange mukole bwe muti ne bwe muti lwakuba nti ne birungi egisinga ne parliament ennaku zino ndowooza ekimu ku bimazeemu parliament amaanyi nti mugenda ne mutuula ne mugamba banaye mukole bwe muti ne bye mulagidde government n'ebizimula for example parliament ya mchala kadaga yafayo neteekawo reporta namba negamba mugalewo kitezi as early as 2015 resolution za fe batugamba mu parliament resolution zayo za kuwa magezi ziri advisory executive esobola bitwala oba obutabitwala ndowooza ebintu ng'ebyo bye bimalamu n'ababaka ba parliament amaanyi ne bagamba ye twekanula ki nga ne bwe tunaabireeta tebajja kubitwala nti mu ggwanga okutwaliza awamu eggwanga liringa eritakyalina bukulembeze lino nti toka si yonna ey'abantu abakutte executive power mu ggwanga fokasi yaabwe yonna yonna eri ku kimu how do we retain power gw'obuuza ti paalamenti bw'ebanga terinayo kye yaakozeewo yo executive ekozeewo ki naonde mukyala kadaga ye yatudde naateekawo interministerial committee yeye yavuddeyo n'ebyo nti mutwale ebisaaniiko mu biyiwe mukono naye nga n'emukono gye bagamba okuyiwa ebisaaniiko tebamaze na kutuukayo kulaba wamukyazaawo ng'alina suggestion ennungi ng'agamba tukole bwe tutinda interim tukole bwe tutinda long run naye
abera n'ebiteeso ebyo byonna byonna n'ebiteeso by'abanna byabufuzi bannaffe abakutta obuyinza tebakyabiwa kitiibwa naddala nga ab'opposition. So kyangu nnyo okutuula ffe ba MP ab'opposition ne twogera, but ng'oli ludda good faith ogiraba ludda wa nti bye twogera bagenda kubaako abifaako. Of course eyo si nsonga etugaana kwogera bituufu, nti kirungi twogere bituufu baleme bulemwa bikola. Kakati nzobonambuze ekisooka site manager by training ali omu ku BMP ali mu kitundu kino alude mu local government, nkugambye ti issue eno si ya local government, si issue eno ya center, issue eno ya parliament, issue eno ejja kumalibwawo with a plan that can only be sustained through a supplementary budget. Onebo nambozo ogambye nti abali mu buyinza omulimu gwabwe gwe beekulembeza kusigaza buyinza era tebabajinga eri ekyo kyonna ekita threateninga buyinza. Nga nkozesa ebyokulabira ku mwami Museveni mu 2009 abantu baamukaka okugenda ku mmeeza okwogera n'emmengo ku Lukayunga crisis ng'abantu bagambye nti embeera eno nedda. Olwaleero kasasiro gwe tuyina mulaba mu nguudo mulaba muki agenda kuvaamu kolera, abantu bagenda kufa, ebyobulamu bwaffe biri mu katyabaga. Nambozo omukakaalukanyi w'ebyobufuzi very crass oyina opportunity a threatening power olwaleero. Kakati mukulu kibazo wano kagala onsindike kuddaawo ate njogere nti tuteekateeka okola bwetuti ne bwetuti, naye at least nkugambye nti nva kati mu meeting emukono n'abantu ekyokubiri omukulembeze wange olwaleero abadde kiteezi. Ekirala leader wa opposition just yesterday yabadde addressing aggwanga ku nsonga eno. We are trying to mobilize the you people okulaba nti tugenda kusigalawo busigaza abantu bafire mbisaaniiko ng'emmese, tugenda kubeerawo obubeezi tulinde kolera atutte, tugenda kubeerawo obubeezi ng'ekizibu ekibadde ekya Kampala kati kiri spread paka Mukono, kuba kati leero bw'otuuka emukono n'olaba ebimotoka bya kasasira abasajja nvuddeyo ne baŋŋamba ti bwe muba mutuganya omuyi wa wano tugenda kusimbula ebimotoka tujje tupakinge mu kibuga Mukono tugale kuba erigenda ejjinja owidde kijja kubuulira kyembazeemu, naye it is that bad. So sigamba nti tutudde butuuzi, naye maybe gweto effort yaffe ekyabulamu namwe abantu okutwegattako era twagala kukozesa mukisa guno nze kangukozese nti basebo ne banyabo tulina kye tuteekateeka okukolawo, naye tusaba bwe tuba tukirangiridde gwe n'owuliramu oluwalo nti nno luno lwe luwalo lwange nze kibazo, tukusaba otwegatteko kubanga ffe kubwa ffe feka tetusobola kumala kuteekawo ddoboozi liwuliza mwami Museveni nti ekiri e Kampala si kusaaga wabula kise crisis. Onebo nambuze ngenda mbirango naye bwe nkomawo okuva mbirango tujja kusetulako ebigere wano kubanga parliament ffe tuli eno tugamba tulina crisis naye musimbula simanyi oba toli mukubo togenda ggulu yo parliament eri mukunyisa bivulu bagenze kukyala ekyo kale katuve mbulango mpozi nga bwogambye naye nze sinza omuku bali mukuba abagenda nze nsigadde wano kubanga sisobola kuleka bantu bange mu kizibu kinene bwe kiti nentandika kubinikira agenda gulu nga ne tugende gulu okuteesaako ddala ekigenda okuyamba abantu b'eggulu ekikulu ennyo tikimanyi koze kirungi kyamu mpozi kusulako mawoteri gaayo. Ampuliriza tukomawo, ababadde wano bajjukira eryanzi jukiza bwe waliwo okwekalakaasa ku Mabira nga gavumenti egambye nti Mabira aweebweyo atemebweko ekitundu abantu basimbemu ebikajjo, abantu ba bulijjo NGOs civil society ne bannabyabufuzi beenyigiramu ne bagamba nti Mabira tagenda kugenda kikafuuwe. Newankubadde ebitundu ebimu oluvannyuma byagujulwako mu mbeera endala naye oli gwe baali bawadde nga bagaye nti tugenda kuwa oteme okakkane kyamuzitowako oba oli awo
abakulembeza abo baddawa abakulembera mu abantu baakoa ampuliriza lutindo wano ku Radio Simba. Peter Kibazo ndi ne honorable Betty Nambozi. Hello honorable Nambozi. Yes sir. Honorable Sewungu Joseph Gonzaga akugambye nti ekimu kuchobusiza amaaso kya budget nti Jennifer Musisi bwe yali executive director wa Kampala ensimbi ezaali ziweebwa Kampala zaali zifuluja nti Mwami Museveni bwawangulwa mu kalulu ke yali tasuubulwa kuwangulwa mu Kampala yaga wano nga ngudde ku kizibu sente ne bazitema nti n'abali e Kampala bayinza okuba bakola ensobi n'ensimbi ezikola emirimu zaabaggibwako. Anti sabo era yensonga ati obwedde owulira njogera nga agamba nti we need a supplementary budget that must be supplied by the center and not any other entity because Kampala naye ate ne bwolaba Jennifer Musisi with that money problem eno nkugambye nti okugidetectinga nti problem yaliwo kyali ku mulembe gwa Jennifer Musisi. Ogende kitezi tugambe banange close this place kijavaka accident kubanga landfill temujimaintainize bulungi olwalero landfill yegerako 4.5 billion shillings even obanga okozeseza sente ezo mu butono bwazo nogwo mulimu ogwa 4.5 billion ate nagwera tegwakolebwa nazo sente zibwa buliwa naye ani alimu in charge Mwami Museveni yewo obuyinza nti yalonda abakozi ba KCCA abakulira ebitongole n'alonda dentist n'amugamba kakati gw'okulira public health mu Kampala obuyigirize buliko ensonga nti omuntu eyasoma ekintu kukula mannyo bw'omugamba nti kakati gw'okulira ebyobulamu mu Kampala okugiko ng'amanyi okwewalanya okusoma n'okukkiriza abalala omuyamba omuntu oyo n'okusooka kwa byonna aba tamanyi kyakukola ekyo ayaguliwe Sewungu totale nti problem ye Kampala yetaaga mu sente zisinga zetuwa Kampala but even then n'entono zokka zetubawa nazo tezikozeseddwa bulungi. Honorable Nambozi, ekisembayo ku kino twayina etteeka eryayita mu Parliament ndoozi eri ewedde ku buveera natuukako ku plant ya Coca-Cola wakuŋŋaanyiza obucupa ematugga. I was amazed kubanda linjogera ku recycling ne bampita wanone bangamba jangu tuchalire nga plant bajiteka mu project bajiteka mu sente si Coca-Cola directly ya chikola naye yateka mu sente abantu bakunganya amachupa ne bagagura ne ba recycling nabadde wanone banchalenginga waluwo national police ku recycling ekirala akavera kano kubanga kitezo boli yao singa yalinga wano ku National Water and Sewage Corporation wali solid waste ava mu toilets singa abantu bamugula buguzi kuba bangambye wao ku National Water taliwo agwa wa abantu babukinga mbooking eteka kubuvera pain yalichi etugano kuli implementing ekyo kubiri tuina National Police ku recycling takakiri ebibuzo byonna bidayo ku kintu kimu how this country is being governed. Bwe twakola etteeka ly'obuveera central government yenyini yali frustrating okubeera implemented kubanga mukyo mwalimu okuregulatinga importation ne manufacture byombi ebintu gavumenti nebigiremu okukola nti buli wonoolekawo manufacture nga manufacturinga noolekawo naba import kita obuvera obwa gramu zipakisemba yukura entonyo nga ate olinasoka yate etali sensitized because no kukone so obuvera choka si kike chisinga yobubi obuvera chisinga yobubi fakti abantu abamu bagamba nti ate si kibi na kwenkana koze sampapula kubangi mpapula ate obo kushingira kala miti uliwo kukoseso lupula ula watenye muti nga techari wade na kodze sa buvera na ye kizibu cho buvera ye population etali ten styles dina katono kuchintiche wa itari yu
gabe chenjifu ne kalicha ya gabe pozo mbantu olaba omuntu ngabuge motoka nakasuka akasuka nakaisa mu motoka nakasule bweru how beautiful our policies and laws can be tetusobola ku policinga each and every individual on every aspect nti every minor thing bana Uganda babuza waliwo police waliwo teka keri yonsi olwalero kuzitulinani erina matandi nga ya Uganda in fact mu Uganda one of the problems of legislation nti buli kintu kyonna bannansi baagala kikolebweko police kikolebweko teka naye nga ate ebintu ng'ebyokuyiga kali kyennungi eya garbage disposal how to dispose of waste ng'otandikira ne ku bintu ebisooka ng'okuwoggana obuwogganyi ogenda kibazo waliwo we twakyala awamu twakyalawo ne road mayor ne tusanga abantu abakulu nga tebaliwo ne tusanga abaana bato ne twali twogera ffe ne twerabira nti tulina ku bugenyi ne twogera nga tuseka akaana katoka vayo ne katulipremandinga katukamba mwe temulabanga mukola noise baneiba baffe bebase nti ng'omwana muto naye nga alina strength emanya nti omuntu alina kwogerera ku ddoboozi lyake lya wansi abaana bava buto nga bamanyi nti we basuula ebisaaniko wabeerawo kanezi sitatu ne kalas baba bakimanyi nti green mwoteeka ebivunda yero mwoteeka obuveera red mwoteeka ebyati nga kiri mu bwongo bw'abantu naye bauganda olwaleero n'okubayola obuyozi kasasiro kizibu nnyo kubanga ffeffe nnyini abantu sekinnoomu tetuna discipline ya garbage disposal mu bwongo bwaffe owulidde bannansi ffennawo kibazo tutukulira abantu bokka bantu bameka atambula n'atuuka awaka olweggulo ng'ebatambula mu mmotoka ye gitrash okugyamu ebisaaniko taata byakozeseza olunaku olwo abantu bonna bavuga bakasuka obuti bwe baliddeko empo obuvira biki fenna fenna ekyo kibu kya ggwanga kyetaaga kukwata ku ggwanga lyonna kalita ekyokubiri putting the right people in the offices olowooza mukyala leero ajja kunsonyiwa mukyala ati minisita w'e Kampala ne mukwano gwe kyofa togabye nga balinamu wadde ekintu ekyokulowooza ku polisi ekibagira mu bwongo bwabwe bo bamanyi bali interviewing omukyala oyo minisita mukyala Kabanda ye Kabanda Minsa nga bamubuuza olunaku lwe bamuwa obwa minisita ne bamugamba maama kati nga bwewangu bwe bakuwadde obuyinza bwa Kampala otandikira wa n'agamba ngenda tutandikira mu bibiina by'abakyala mbinoonye nzirekeo abavubuka aba bodaboda ku luno pulezidenti Museveni alina okuwangula Kampala ba interviewing maiden speech bamubuuza kiki kyotandikako nga bwe bakwasiza ministry ya Kampala kegamba president Museveni addira offices n'aziteekamu mobilizers political mobilizers abamumobilizingira obululu era n'abateekamu offices ezo with instructions for mobilization onebo nambozi awo njagala kuva kasasi kisanga across kakati bw'otuuka ku bantu abali technical bo baasalawo kakati to resign to the fate bo baleka bannabyabufuzi era bw'omuteeka awantu atunuulira kimu wano nsikuddewo nti ya ssente so problemu eno gye tulaba bino ebintu bye tulaba nti kasasiro yaziisa abantu even n'eri ebintu bye walirowooza linakyo ng'ebuduuda byonna byonna bipoyitinga ku kimu a mismanaged country failed system munnange nti kati zino ze tulaba just symptoms of a very very big problem gye tulinanga eggwanga eyeetaaga okunogera eddagala ery'amaanyi ekiva mu kusaagirira obusaagirizi olwaleero yes waliwo niidi ya polisi ku recycling waliwo niidi polisi enamba ku bisasiro kubanga lwaki omuntu yali badde adaagana kwegayirira pulezidenti ti ebisaaniko tubikolemu masanyalaze tubikolemu manyuwa yo national police eri ku ki teriiwo owulidde ani ateekwa ogikola erina kuva mu kabineeti abali mu kabineeti ebyo babirowoozaako ate nze nabalaba namala ebbanga nga ndi shadow minister wa Kampala ne for government nawandiika ebintu bingi nnyo and many
proposals in the alternative. Ngakati wenkola. For example, walero mbadde maliriza alternative policy proposal gamba. Uganda insole choku decongesting amakomera kubanga bo aba government bagamba tuongere stente tuzimba makomera tugagazi nzate ngamba tulina kendeza ku custodial sentences tulina kulaba anga abantu basobola ofuna bail tulina kulaba bwe tukendeza buzibwa misango nene bwo biwandika no biba wa in the alternative babileka yeyo ne babine directing nene bona mboze obudde bwange budduse proposal ya proposing a 15 new cities for Uganda. Ya vamo alternative policy za jena kola ngandisha do minister wa local government. Na hiyo nari nateka kwe vila la babideka, baba atuwa lako chimu cha kutonda wo vivuga. E vila lari yona, nti petuwa li kutonda wo vivuga, kutuwa li da cities, bantu, bunaba li kutunuli la Kampala. Nga, tuja some of the functions of Kampala to other cities, tugambe. Bobo ya gale genda mukono. Bobo ya gala tourism genda foot. Bobo ya gala industries genda jinja. Bobo ya gala chino genda jindi. Nga cities zili filmed. Nga cities zizi mbidwa on films. Eba achikola. So problemu ya fe bana Uganda badia ukonsonywa. Ukubaza yo bagamanti. Ebintu nga vietula bati pezi ebyonge. Bidia lwachi zibu chinene. Era tustoka kama labio yoka. Kubanga kizibu nyo okutoleze ekintu kimu ngeri kyetolodde ebirala byonna bifu. Onebo namboze guru seungu angambye yabe guru tebamulabyeko kasigale Kampala eriyo mulala akugandi onebo namboze gendo ogweko speaker mchifuba avawa papa yazene mikisa onebo namboze ate national level mufirwa chinga parliament mwaisa budget mulimu okugenda okutwala parliament mu biferi enjawulo ndabi activities ezenjawulo mulimu public baraza mulimu outreach outreach eri abantu duachi togenda guru bwetwatula aba opposition shadow cabinet okusoka twatunula mu kintu kino ne tukyeyisaamu ne oluvannyuma n'ebeera decision ya fenna abali mu meeting eyo engaaba opposition tulene kwegatta mu lugendo luno ng'akabonero akalaga obutali bumativu bw'enteekateeka eyo vis-a-vis expense yayo n'ebyetaago ebirali by'okukolako ekisooka bwe tuveeyo okujja okukiikirira abantu kiju abakiise b'abantu bajja kuleeta ebiteeso ebiruma abantu tolwaleero ne bwogenda n'otuula eggulu ate neggulu waliyo akaleero wansi tosobola kugamba nti naaba okukaala ako nabo bakulabye era gwe bw'oba olowooza nti okukola ku bizibu ekitundu olina kumala kutuulawo ekyo kijja kutegeeza nti tujja kutuuka ekiseera nga tulina okugenda tutuule ulichalo kwebye byale emitwalo omusanvu ebiri mu Uganda ate kitasoboka enkola yo gavumenti nno abantu bateeseza ebitundu twateekawo chapter number chapter mu constitution eteekawo decentralization ne tuteekawo local parliament kwelo C5 kwelo C eziriko municipalities ne kwelo C3 paka kukyalo teekawo parliament yo kukyalo kwelo C1 nga ensonga z'okuteesa ku bitundu zirina nga ebya bitundu ebyo specifically birina kubeera handled by local councils twabulira bannaffe nti decentralization bannange asaanawo everything is being recalled to the center decentralization tugise policy nga ate buvunanyizibwa bwa parliament under article 79 okulaba nga constitution tugikwata butiribiri ekifo ky'okulwanirira local government ziddemu amaanyi olukiiko lwa guru district lutuule luteese ku nsonga eziteekwa ezikwata ku guru sebondikiri tukuwulira bulungi twajjayo obujja buyinza ne tutunuulira nga center yeddiza obuyinza bwonna obwali ku district wabula naffe parliament
kati tuwelekedde nti tugende tuwenize omulimu gwaba kansala tutandika okugamba nti bannange ekifo ky'okulwanirira bakansala baddizibwe obuyinza bwabwe ojjukira ebiseera abasajja nga Norbert Mao we baali nga kiri beneficial mu palamenti genda abeere ku district naye olwaleero buli chairman wa district omusanga ayagala kufuuka MP nti kubanga enkiiko za local government zaggwayo kati palamenti ekifo ky'okulwanirira empawa local government yo yetutte bwetuzi nega nti bannange tutuno tuyita tuteese bwaba waliwo obwetaavu bwa local government etteeka baalireetawo mu palamenti liri mu draft government yagaana olimuvinga nga te constitution baateekamu ne date nti regional government zaakutandika okukola nga July 2006 ne bakiwandika mu constitution wali naye n'okutuusa leero regional government baziikiraawo baabagamba mwazigaana gana parliament yatulako ne chidiscussinga bawera dala abagana regional government bagana bazigana bagana lujulu bali batekayo bali bagamba mutuwe obuyinza ku region aganda kibaita federal bano ne bagamba tubateredde weteka local government zikola association ante bagana ngako regional government bagana ko gana kwa kati ya amwe kole mwa association era eteka libali bata libali baleta liali hau mukono buyikwe and Kayunga can form an association that is not the regional governments we are talking about. We are talking about regional governments ezigabana omusolo obuyinza ezigabana resources n'obuyinza center nezigabana n'obuvunanyizibwa responsibilities and duties resources and the power to the center ndi mwemuli na percentage wedi mukola kumilimu jino na jino na mwemuli na percentage wedi mukola kumilimu jino na jino with regional strong regional parliament and the capital city at that level onopo na mbozi eguru weba na ise viteso eyo songe emu enso kyo kubiri commission tetula commission parliament techatula baji ise genda kutule eguru obujulizi andi baita batya commission yetule gulu ngate commission ye yali tudala woti tule gulu so ekitese ekyo genda gulu techa saridwa kwa commission elecho